muberebe genderesa nyo entambula za mwenda dale ichiro urenso mwa msota gulituliko mkwe urenso mwa katika utuogila yose tiba haluta msala mtulana kari chensire tamza zede ya siba vikutuka ngane soa zino nchimani tiku aliku trefa inaoku alimu kuba uule mbozi za maluwa esu kwa tangana kubye mfuna ngate chijia kusoroka kuzuku sabi ya mfuna bila kujia koga avundeko omwami ondo ngapu atayagala kufate nga mtitizi ntege deko nti omwami ondo mumbakage agari wachetula aina mchetu ita banka nenga banka ilo ejude evyuma evyobu ulimutindo gonogwe siyo na evijanja bakansa nebiluwa debienja uo na yera munda nga umbanyi nti esayu wetu sine ubanga yesu yenyini ya aliwa wa katunda aganti ujagenda yesu abata chasura kuoleleza omwami ondo aina basajja abachaina abasajja abarasha mbanka ze ezo mu wachetula alamu janja uluwade mwona uwa kansa na ye enakuzi mwema sobede nga natu wadatu jila kumpe uluwade wawaze moka ni kangawa kwa ni kalandova wapapo gandalova esokono kujio kugela keri mwanga na yenga bia asipa mkutuka kubanga ne wajido uluwade yo alade taduka na ainacha anonya ele mwalaba yegu miyao tasokula kumela kushoku mwala sawa nambu wa kugela nga tawa maze moka nika sondo motegele watamanchi gambo banka ze nyumba ezimbi wa asimu taka ngira zino zibera mu ngabula binyumba ya bulijjo nenga yazimbi wa mutaka ngagwali wa gulonzo kutasa gerenta wa oli waluwe nju nenga atewere banka zino ebisere bisinga zikozesebwa nyo kweka abantu mu bisera ebyentalo wepo ne mu bisera ebyakazigiziki singa abo bomo zinda mu zisezi bazikubidwa obo kwekweka mu omuntu nalema kufuna nenga joli olya onywa osanga n'oxygen mufuna kituita banka ze nyumba ezo mutaka ezikolele bisuwa basajja abayine esimi empya nenkadde okweremeza mbuyinza opero kwekoma na ye ila chijia kumadidisa nga banka zino zenyini ziba zenyini ze zijia kumuzika muu ila na yafile musoro za mteke devu nchinyo nga nyenda kusonga endara ndoza ya federal mjiteke devu nchita wakulimba ekintu chuna chetu ino kula chile ekintu echi mwabawoza federal omusango jieguli mugende mkote of arbitration mutekeo bulu nchinyo omusango kwa mwe omusango mwibajia guba somila bulu nchinyo ila kukulikweko bulu nchinyo nga buchili na okubela na echo government federal echo tuchimanyi bulungi nyo chigambo cha Museveni ya chukula bulungi nyo ila ya chagara enso ngendala hilo ya blablabla ngabo inabategeziza kubazade mwenaba inabana wali woku kuriano kombe sowani ila wali woku buza abuza government oba omumpe mbeyo selewa selewa mtano wakarichiza abayo na agamba nti tetugenda kugemba bana ba masomero ensonda ya nizigamba tugenda gema bana ba masomero ekitufu kiri ndi mubango limuzadde ngochayagala obulambo mwana wo tokiriza mwana wo kugembwa kirwadde kyonna ekitiwa kisenyiga 19 nedda tokikola kubanga nse singo mujja wazava lwakiri wanooka ekirala waliwo bulwadde obujja obayita monkeypox mubutegeddeko manyi bulwadde bujja babeera n'amannya gaabwo agaba mategeke ekirwadde kino kyali mu nsi z'amagulu meeru naye kyala mu kyegendezi ngobudde bukyali monkeypox kigenda kujja kidduka ku speed kiringa ngeri ya nnamusula kikubwa ebitulutu ebinene nga birimu amazzi naye ndowooza kiyinza okubakiriza ati nga mu bintu ebirala njala mwegendereze ennyo naddala abazadde n'abantu abakulu gye mutambulira ekirwadde kino bwe kibeere nga kigenda okujja nga mukitegedde abakugu tebannayogera nti bafunye eddala lyakyo naye njala mwegendereze ennyo ku birwadde kati bimala gajja kubanga biira n'ekigendo lwaki bizze biyinza n'obbasa nnyo nga temutegedde noza mutegedde bulungi nnyo so njagadde mutegeere kyekigenda maaso mu ggwanga na biki ebigenda maaso mu nsi naye ng'ekikulu kya byonna omuzadde yenna tokkiriza mwana wo mugema mu bintu by'otategeera n'abalaze bujji lino bambi mwana muwala ono bamulenzi simanyi nga bambi ali mu kuvunda oluvannyuma lw'okumugema mu bintu ebitategeerekeka mwana muto wuyo ngeri ali mu kuvunda wuyo numulaba ngali mu kuvunda iyo mpiso ya kisambi
mwana muto talina kyamanyi musajja atumalaika ya Katonda mukazi atumalaika ya Katonda eri mukubona abona bintu bitategerekeka. Nyona tatulao kumanya nti bichibi yengi mesa abana babandi. Chichinya inyo. Uye mwana mutari mkuvunda. Tanga chama ni musajia. Mkazi watu musajia. Tanda chuka na kuogirade chigambo. Otuluri de. Nenga chenyo. Ensimo genda jiku ngula mochi kambo uzemu. Mwana mutu tanda chuka do kuogirade chigambo. Tanda chuka do kuogirade chigambo. Gote kama mbeyo kuvunda. Zensonge zimu zimbagamba ni munga abantu vachichi nenga mwino kwebede munga abantu munga abantu wakulu mwategele nsinga wetambla mungu jila wasi wetambla yisele mbintu vinji nyo yisele visinga mwumanyi nyo atolu wala nyoka munguluzi nye chisingo wukulu yomu kwebede namu mga tuge enda mchisela echizibu chetoleke demo echebio wufuzi na kafandali mchidamu mga tuge enda mchisela echizibu chetoleke demo echebio wufuzi na kafandali njagala mwegendeleze nyo mstowali nge mmele buli enaka sente stowali nge mmele ujiteleke buliaine mele buliaina sente stuwa linge mele wetulaga si walunji wetulaga sichi ekiso kila dada omosaji ya wambo buyinza wetuwa alonda natubuwa wabachagula nye senta yeta aga omosawu wabu wongo wetuita psychiatrist kubango omosaji ya jakola decision encham nga jikoze out of his minds Uganda jakole kile chigambe chichamu chimutamani nenga atina omusawo ne muna amuleta psychiatrist na chagena mukola kubango no yayika windows decision jagenda okole sawa zino obaji ayisubira okole sayo na ejakule teteta mu Uganda so bana Uganda mwenda mwegendereze na dala balowoza anti muri mu safe zone te muri mu safe zone ne tewali ali safe ekiri atabala chekile nasigadde waka. Ekisoka tuina economic crisis. Tuina political crisis. Tuina migration across our borders. Abantu abayingira from nowhere kuyingira eggwanga temmanje bavana gye babeera. Eno problem eri awo. Tuina land grabbing, enforcement settlements zibateeka ku bantu ku mataka gatali gaabwe. Ekyo nno tukirina. Kati gwali eyongolozo osaga ebintu bino. Kijja kumala kutuuka uwo olikotegere nga nfundikira katambika na kolwalero nsiabo bategeza mwenna abasajja n'abakazi abaganda n'abakolya business mu Buganda ngoli mugagga nzira mu bategeza mubere begendereza nyo era mwegendereze mwongere ku byokwirinda byammwe nkiddamu eri abakazi abaganda n'abasajja abaganda mwenna bayina sente abakyaddukanya business munyweze mwongeze ku byokwirinda byammwe era mwegendereze bigenda maso kubanga obulabe bukyali tebonna vaawo wadde nabwogeddeko enfa y'abantu gye bafaamu tetegerekeka obutwa buno obugebwa mu Uganda buli sophisticated nkiddamu obutwa obugabe mu Uganda buli sophisticated one nabagamba buleta ekintu kyetuyita cardiac arrest. Cardiac arrest kwe kuzikira kw'omutima obutwa obusooka obutwa obwokubiri buleta kansa nga jira ko first stage wa stage yokusatu ngobuza stage emofe obutua obokusatu bakuwa obutua nebukuyuwa windows no simuka no banga tochategera no kogga no gwawo nengo fabutua chechika chobutu kiri mu Uganda baso ro buku ya mucho kunywa baso wala mbuku tela mu office baso wala mbuku tela mu motoka baso wala mbuku tela mu mele baso wala mbuku tela mu ngoye nenga wana chikozayo ntibuchi ntibutua elamu abasajja abakulu n'abagagga n'abagamba mwegendereze nnyo abakyala muina ba namba 2 kimutayagala kumanya bache muti okwotegera abakyala ba namba 2 bonna abasingo bonna ba state agent baba staginga
nabategeza nembaga wangu ni musajja muganda wole mukazi muganda ebyo bugagga byo ndane bibi kwatako to byanjudi ya mukazi go wafuno wokubiri nadala bakazi ababa staging anti baganda nga si baganda simu ya ineri nye ganda anti muganda nedda yensonga lwaki abantu bangi bakosa olumi luganda okuwemula okuvvoola okuvuma nga baloza nti balina amanya ag'ekiganda nedda.